Praise the Lord. Natetwe bazakatonda. Want to thank God. Atatulese mu service ya fene ya deliverance. Who has brought us in this service of deliverance. On this Sunday day. Tukiriza anti mukama mulungi. We believe God is good. Nze Sechans Raymond Rick. I'm Sechans Raymond Rick. Wamune mukuru Chinobe Steven. I'm with Steven Chinobe. Wamune mama wa fatusomera Bible Monica. And the reader of the Bible. Musawo. She's bazana bali mu byuma. And the ones in the machines. But because of Urunji na te kubange dobozi ya Fedija Jemuli. They have done us good because our voices come in. Sunday we day. La Sunday. Twaja tulaba ebintu Sunday nga bili. We saw some things in those two Sundays. Twaja tulaba engeje tulwana mu chiche tuinzo kola tusobolo kuwangule olutalo. What we can do, we can overcome the Janga battle. Tulaba. Again so. Engeje tulwana mu olutalo tusobola duwangula. We fight the battle and overcome. We saw many things. But today, there are some few things I want us to pray to God and call on Him. Common problems in personal lives. Ebizibu ebya bulijjo mu bulamu bw'abantu. Waliwo embeera ng'amazima gennyini olaba nti. There are situations we are moving in. When you critically study your life, common problems there are problems which are brought by some spirits. You find that you are in one position. When the situation is not actually changing, we shall begin with the spirit of poverty. You know, poverty is so bad. It's one of the common problems we are facing. And especially the way we do things in the spiritual realm. Number one, it is actually spiritual. Amina. Amen. You find that this poverty, when you suffer from poverty, sometimes you feel like you don't want to pray, don't want to pray. You feel like you don't want to pray. You don't want to fast or sick, and so on and so forth. So you find being oppressed by the situation. It causes you to get fed up. You've not noticed this poverty. Sometimes you have not noticed it. Poverty is running after your life. You don't pray. You're fed up of praying. You don't want anything. When they tell you, you know, prayer, you even say, I don't want that. You even say, person, we pray. But this spirit of poverty, it makes you weak. It can cause you to be like lame. To sometimes that you may not move forward. Hallelujah. So, you know, these are usual problems whereby you have to discover yourself and say, but this situation, why am I in this imbera? You don't take care of yourself. You don't think. In these other services, there are people who don't have hope. Being hopeless, it means that there is a spirit of poverty upon you. Spirit of poverty, which is trying to hinder you not to move forward. And in this situation, if you are not critical, apart from thinking, when you put it aside, challenges. There is even fearing kusomozewa. You fear risks, you fear challenges. Actually, you get into those situations. But may the Lord help you that we may encounter our deliverance.
More so when you're seeing this spirit of poverty, there's a moment you lose money in the way you don't understand. I think it was the funa. And actually, you do get them. You lose money sometimes in the way you don't understand. Sometimes you give out money in the way you don't even get to know. Every moment you get money, you begin spending here and there. The time you get the money, that is when they call you asking for help. They even say this and this. So you find the spirit of poverty is upon you. Poverty on people's lives. Poverty oppressing people. Some people have gone to Europe, Asia, anywhere at work. Others, when you hear them cry, when things are not moving on well, we are in this period of COVID. And even others, their jobs are shut down. They don't even have fares to come back. But now, this spirit, it is a big problem. It is a common problem within your life, which is moving upon somebody's life, which is falling. Haggai 1:6. Haggai, ensula esooka, oluyiro lw'omukaaga. Mwasiga bingi, ne mukungula bitono. Aha. Mulya naye temukuta. Mulya naye temukuta. Munywa naye temukuta bye munywa. Mwambala naye tewali abuguma. Yes. N'oyo afuna empeera. Afuna okujiteeka mu nsawo eyawumuka umuka. Ofuna gwafunye empeera. For there you get a reward. Ofuna okuteeka empeera yo mu nsawo eyawumuka. Their reward is put in pockets or bags which are torn. Ofuna nezigenda nga zitambula mugejo tategedde. You get money but money lose, you lose money. Tosha kweterekera. You cannot save. Oterese na komana no katjao. What you save you sometimes you go for it. When you are there, you don't find anything in the pocket. This problem, it is so rampant in Africa. You, the African who is in Europe, may the Lord deliver you that you may not have gone with that. You went with such a spirit. You don't save. Any money you get, you eat it. Neither was your working hand to mouth. You are not steady in finances. This situation of poverty, Haggai 1:6, we saw many, but we harvest little. I put some millions of money in farming. You're around some good hectares of land. Something in sweet potato plantation. Mama nyabo. Okungula na vamu na mitwaro mukaga. Out of the millions I sold in, the harvest I actually got around 60,000. Let's say if, even when you get a million at least. But only 60,000 out of millions. And out of the other 2+ million. Without actually adding on transport because I could fuel the car to go that side. But the harvest I received out of that, it was 60 out of the 2 million. When the spirit of poverty was handing me down, the truth to be told, you saw, but all in vain, all you reap little. You eat, but you don't get satisfied. You drink, but you don't get satisfied of what you have taken. You put on, but you are not warm. For sure, if God blesses you, you cannot even feel the coldness. Some of us, you know, we don't put on jackets and sweaters. Perhaps maybe you don't go to Europe.
This situation puts you, you know, in a corner. When there is nothing which can fit you, when there is nothing which you can say that this one works for me, at every moment you are called, you are feeling that coldness. You put on, but you are not. You don't become smart. You know, the shirt you put on is expensive, but you are not smart. Those are common problems within our lives. Amina. So you end up doing something, you earn something, but you cannot even pay your tithes. Nenga uliriza nga nekimwe kye 10 tosobola kuchijja ko kisasula. Era kabonera akamwa kasokeda la kalago omuntu tulike obwavu, tulike embera yobwavu. One of the signs which can prove that you are under that spirit of poverty is not paying tithe. Kukubango lemerwa nokusasula. Kino chogera nchidamu. Let me repeat this. Akamuku kabonero katonda kiyambi kulira kubanga omuntu obwavu bukyamutambulirako. The sign which can show you that you are still under that spirit of poverty. Butasasula chimucha 10 is failure to pay the tithe. Okuchido ujinga. Sometimes you dodge it. Lerochiwa. Today you pay. Ne waita weeks, miezi, mwaka. Months and whatever. Nochiwa. You pay it. Orusi nochewola. Sometimes you borrow. Orusi nochigaya no gamba. Eh, mukama nabadde nerabide. Sometimes even tell God I forgot. Wachi. Why? Chenembera. That situation. Ekulaganga ojake chimuche kuno genda kulutya. It shows you that after that, oh, when you get orusi nebate kulazi. What are you going to do? Werabira. Sometimes you forget. I'm telling you, many listeners forget to pay tithes. The reason is poverty. Bwav. So poverty mentality comes from the spirit of poverty. And we don't do what is right. Another point. Kwekulemererwa mu business zetukola. Failure in the businesses we do. Amina. Mukama yebaziwe. Hallelujah. No lemererwa otunda abamata obotunda bintu byo. You are selling milk. Chine bilala. You are in business. Nenga tofuna. But you don't gain or you don't profit. Okay. These things are not moving on well. Deuteronomy 28:20 says what? So mere mama. Ekyamateeka olwokubiri esula 28 olunyiriri olwabiri Mukama anakusindikangako okukolimirwa n'okulemwa n'okunenyezebwa mu byonna by'oteeka omukono gw'okukola okutuusa lw'olizikirizibwa n'okutuusa lw'olifaafaagana amangu olw'obubi bw'ebikolwa byo ebyakusengusa mu byonna by'oteekako engalo z'okukola. In whatever you lay your hands on to do, chikolimu, you will put a curse upon that blame. You know, no kutabulwa, yangi gamba confusion. And even confusion, no, you get confused. Whatever you do does business not move. Tezitambula. The business is not moving. Today you do this. The other time you do that. As this one is ending, you get to another one. Look at your situation. Look at the way you carry on businesses. Things are not moving. Hallelujah. Failure in any business. Okulemererwa mu business obazotera okola. Amina. Hallelujah. Things are not moving. Sometimes you feel like you are rejected. Somebody says your cakes are good, but nobody comes to buy. No sale miwendo. You even cut down the prices. No gamba utya bana ize mtu yange biliko wansi. Even say, you know, I'm selling cheaply. Oina nyumba za bapangisa. You have rentals. Okubanga uliko moyo no obwava kutambulira. Because this spirit of poverty is upon you. No zisarabe. You even put them down. Somebody comes and says, why are they nage na muza zebe. Then it goes to those ones which are expensive. Because there is a spirit on you. Hallelujah. Amen. Omoyo wobwavu. Spirit of poverty.
We need God to deliver us from them. Common problems in I'm showing you spiritual poverty. We are beginning with that one. Another point. When gradually, you are that gradual, you know, gradual decline in terms of money. Oboku saving it, you know, mubyenfuna. Yes, Little by little, you are deteriorating. Yes, you are moving from a higher level to a lower and level. Sometimes it's abrupt. Ebisere bisinga kigwawo bugwimbagirawo tochetegekedde ne kimana kikusalako obusazi. Yes. Mm. Ekikugwawo kulanga osiranide. Something comes abrupt, you fail. You get to know I have to fight this spirit of poverty. I have to break this spirit of poverty. When you find those plunderers, just before we started the service, a lady was passing nearby church. Then thieves snatched her bag. She's smart and she was heading somewhere. Mm. Three young men, just as before we started the service, her bag was snatched off from her. These are some of the ways the devil connects from. Maybe they have taken a phone. Perhaps maybe she could, you know, she wanted actually to communicate to some people. The phone is taken. Now she's going to be bankrupt and actually she becomes a failure. Another point. Complete failure to get jobs. Okweyongera okulemererwa nga tofuna mirimu. You have looked for jobs, but you have failed to get one. You don't actually, at any point you go, nobody you can find. You went to Europe, you went in somewhere. Even up to date, you cannot even get a job. You're looking for something to do. There is a spirit of poverty. Those family spirits, others, you come from a family which is poor. Actually, they have that chronic poverty, stinking poverty. Yeah. Mm. I come from a poor family. We could cover ourselves with sackcloths. I saw Pastor Chiganda when they actually, for them, when they are putting on sackcloths. For us, we could cover them. We could cover ourselves with them. With even skins of animal skins. Mats, Mbugo. Back clothings. Gomasi. Gomasi ya mama uja yambala. Could cover ourselves with gomasis. Gomasi jatambulira mu ateje mwevika. The gomasi she could put on during that time, it is the same gomasi you could cover yourself with. When you are sleeping on those sleeping on a papyrus mat. Kama tata. Chinyiga. There's a way it presses somebody when you are sleeping on it. By the time you wake up, you have marks on your face or on the body, on the side you have slept on. You have those marks on your body as a sign that you slept on a papyrus mat. Sometimes normally people say that, Pastor, for you, There is a way you enjoy that coldness, but because I suffered from that situation, you cover yourself with a gomasi. You are sleeping on a papyrus mat. Why shouldn't the body get used? Hallelujah. Jeremiah 17:11. Failure to pay the tithe. If you don't decide to move the way God wants you to move, at the end of it all, the spirits overpower you. Jeremiah 17:11. Enakuzenga zikyali za kitundu buli muvaako. Aha, ne wokomao.
Always read the scriptures. This spirit of poverty. Our parents. They go to all which was not for the truth. There is a man actually I've given some. I've come with you were listening at a certain program on the radio. Some people have come rich in this generation. They're praising them. But the question is, how have they gotten that wealth? The way they have gotten the wealth is not in a good way. So, being unfaithful. In the way you get that money. Mungiri jo finye mwe sentezo. Being unfaithful in your money. Okubanga na itoli mwe sugwa msentezo. You don't tithe. Tosaswa chumicha kumi. Don't give. Togaba. You don't offer. Towa echiwe wayo. You don't love someone to give. To ya tu ina kubo yambo babu ya gara kuwa. To ina yobo te kamu. Buli kamu kabaka ko. In this COVID we have been 14. We are still 14. 14. Kumi na bana under lockdown. Lockdown. Ochinaba. Ne yego muri na abantu ababiri bakulimye okubera nabo wadaga. For you not even 2 or 3 oli kubanna munigina. No kuyamba ko buyambi gola mulaba bambe mbera sinuji. Not even to help somebody your colleague ali bubye mbere muri bubi ne you cannot manage. Wakiri government kale go batosobode wabo ola bantu bo bayina obusobozi bo kuyamba abalala. You would have actually surrendered some people to those ones who have the help. Chovola bantu obwavu. That is why poverty butcha tulemedeko is still on us. Apart from when we fight for ourselves, that we can get delivered. The other spirit which is in our lives, your spirit of vagabond. We moyo go kwenjera. Amen. No bera mwenjez. You become a wanderer. Totiri ragwe ubungi kuba kubungeta. Yes. Ubungeta bubungesi. Okirawa. Oba kuzunga. Kuzunga. Binge wanda. Ngamba no bizite bi. Bozunga. You a wanderer. Oba no tayaya. You don't rest tobera mu kifo kimu. Uri wano ne wano uri wano ne wano. You are from one church. Uri mu kifo kimu. Toterera. This is a spirit in you. Towangara kumirimu. You know, for you don't actually you don't last long at the place of work. Amen. After a small period of time, you say that I'm tired of this church. Maybe God is not here. Let me go to another church. Where is your God? At any place, at any point you go to, things fail and things go wrong. By the time you get a job, then suddenly they stop you from working. I spoke about it. There are people with bondage. Because there was a level you were going to, that is the period COVID-19 started. Or it spread throughout the entire world. At the time they promised you a job, that is the time. COVID. The time they gave you a visa, that is when COVID came. I'm going to go to the house. People are given jobs. COVID came. And others died. Others, it was during that period before COVID, the man promised. Before the man promised to marry you, by the time he made up his decision, that is when COVID came. Remember that spirit of vagabond.
You know, you are moving from one man to another. Nye mwana wange. My daughter, my son, the one listening. Kankubulireko. Let me tell you this. Bulitula wanga chiruma. Don't you see that it's so hurting? Buli musajja anga akulozaako. When a man comes and tests you. Buli musajja anga akumanya. When a man comes and knows you. Atende wakulekawo. Then afterwards they leave you. No tambula na ina mwara wange. I had a daughter of mine. She told me, Pastor, you know, pray for me. She had men around. She one time slept with 129. That time she told me the around of how many years. She's not yet stable. Maybe she's in 150 or 170. You know, you may just call it sexual immorality. This is spirit of being a vagabond, a wanderer. When you are not even stable in marriage, those of you who are listening, even in the family you come from, you are 10 and each child has a father. You are 10 but from different mothers. One father but 10 mothers. One mother, yazala mbasajja 10, 10 fathers. Waluwa omoyo wokuenjera. Is that spirit of vagabondism? Oyenjero linga balunda ante. You are like these nomads. Tebaterera. Those nomads who rear cows, they are not stationed in one place. Na omoyo gwa kwambala. Even you, the same spirit is possessing you. Biye kwasaganya namaka. They are actually attacking you in things connecting up to homes, in things connecting up to places of work, in things connecting up to friends. You cannot be with friends. The other thing which shows the dispute is there. We are still on this bit of vagabond. Much debts. You cannot pay debts. You begin to run. The one was in Mutungu. You go to Nansana. Abade Nansana. The one was in Nansana. You go to Bweya. Abade mu New York. Who was in New York? But you're in Boston. You are now in Boston. Orugire uti Boston. From Boston. Atode Texas. You cross over to Houston, Texas. Kwegamba. Oinabo duka. You are running away from some people. You're a common figure. Gomanyidwa. Ah, once they see me in this state, Massachusetts. You leave Massachusetts. I don't know rumba walala. No gena Connecticut. Ah. Ah. Hey, yo. Sina chindo duka mabanja. Perhaps maybe you're running away from debts. There are even those ones you have detoothed. Sikukura bukuzi choka. Not only do two things. Boyagaro wa muno, no wegena kumun. Yochima itwaru wa benjeranga. There are people who are not stable in one in one point, but they are actually balancing on men around forest. He moves here and there. You are playing a man. You are with a man, but you think that you have a husband. But the man is just playing you, or is playing on your head. Is also is possessed with the spirit of vagabond. The spirit of vagabond. It is as if you have been, you are not okay there. It is as if you have been, the things are not good. Even say, let me go to this place. That is even concerning to marriage. You feel like I'm tired of this guy. Let me try up another man. But men are the same. Uliriza nyaba ulira abasajabo na chechimu. And all women are the same. Nabachalabo na chechimu. Yes. It is not testing all the types of matoke that this one is soft. This one from the ones from Masaka soft, that the ones from Fort Potro are hard. Zimbari are not good to swallow. Amen. May the Lord deliver us. So, don't change. People, get delivered. Oh, pray to God to deliver you from the spirit of vagabond.
in Jesus' name. Sasula mabanja olekera okuduka. Pay debts that you may not run. Mabanja toba duka. Let me tell you the truth. Mubulide. Don't run away from the people who are demanding you. Bichambuze. Tell that person that please I have not yet gotten that. Amazima marungi nyugu. It is very good to speak the truth. Katonaweza nokuyambira ono bakusonywe banja. Perhaps maybe God will open. Nebuli ruolimba. Every time you lie, somebody can think that you don't want to pay. Another point is that you don't possess anything. You don't own anything. You are on survival for the fittest. Borrowing. A person when you don't have anything, you don't own anything, you can never actually stabilize in one place. You don't have responsibility. Then from there, visa. Yes. Bobo mfumbo ino kulaga yonti ndi mfumbo. Certificate ino jiraga. Bobo ina itaka. Echapa no chiraga. Account mu bank. That is a sign of responsibility. This person will just move here and there. Will get back to Uganda. Others even said, let me stay in America. Singo kuda mufufu ye Uganda. Echamateka abiri munana abiri munana. Deuteronomy 28:28. So in that situation, it actually stops you not to be with any development. Yes, kwanga to ina new responsibility. Because you don't have any responsibility. Echamateko olwokubiri, sulabiri munana, olunyiro lwabiri munana. Mukama anakuletangako eddalu, n'obuzibe bw'amaaso, n'okusamalirira. N'okusamalirira kw'omutima. Erono wa mantanga mutuntu. Ngomuzibe wa maso wa wamantira mchizikiza. Obudde kuwa manta. Gloping. Eno yulukane chisena kuwa manta. Ocho. So tola benga mukisa makubogo. Tola benga mukisa makubogo. Otaka rove mutu ngode nasa na. Rove nasa noda. Bulichalo uchimanyi. You know each village. Bulichibuga mu America uchimanyi. You know all areas. In Denmark atawali wotamanyi. In Denmark you know all places. Wali Canada mama nyabo. The ones in Canada sure. Abe Dubai gwatoli chitalo. The ones in Dubai you don't rest in na one place. Manta bwa mansingo muzibe. You are just groping as if you are olinga a blind person. Olira. Tetwenjera bwenjezi nino kuwa manta bamwo uli mu mansi. Some people, you are just a gloper. You are just Zunga. You are a person who don't who's not stable. Umantara. You are restless. Ukalaba kandu wako. Banebi nebigambo vya Luganda, binyuvu binene bigzito. These are Luganda words which are so big. Bikulaga chichichori. Let me show you what you are. Owamantabu wamasi. Are you just gloping? Ozunga buzunzi. Are you just, you know, rest? You, oh, yeah, you don't rest, or you are just moving here and there. Otagala. You are moving to the extent you want to fall. Kati ejimi yutuetaga tujie kutuleko. We need to go to deliver us. Muli nyeri amu kama wafani. In Jesus' name. Yesu. So, no development. Te walike wekole dewo. But it keeps you from place to place. Na hiyo kubanga tuwe na kewekule deo kakutaga zeno neri. Echidu china na moyo no? The spirit. Obulu wako chetuani ise okuganja. Wado kutono wekuti. You don't have what we call favor. Not even any single point of favor. Tewali ya kufako. Nobody takes care of you. Tewali ya inza kuwa kasente. Nobody can actually give you some money. Tewali ya inza kuwa kamere. Nobody can give you food. Tewali akwagala. Nobody likes you. Kwagamba buliku wekuba kota kufako. Any person you try out does not take care of you. Everyone who hates you. Buli muntu akuchawa. Dozo chirabe ekyo. Nowebuza nakola chi.
even ask yourself, what did I do? Why don't people love me? Why are people against me? Why should I win? Why is it that when I... Those are one of the common problems we are facing. Doesn't reply. Wavu ukwenjera. Poverty, you are restless. Hallelujah. Okunyagibwa. Actually, people plunder from you. Chitagera. You get plundered. Yes. Nibakunyaga. You are plundered. Nibakuba. People steal from you. Hey. Nibakumpanya. They even fail to pay you, or you work and you don't get paid. Waliwo gye tuyita common problem, waliwo spirits embi eziri ku bulamu ezitakuganya kulaba bulungi. Mukama yebazibwe. Haleluya. Kiraba obulu ebintu byo. You lose up your things. Where are we living to? You forget things. Where are we going to say? Where are we going to tax? Where are we going to bus? Where are we going to forget them in taxi. You forget them in. You know what? Where are we going to watch bus? My name is Nyonyi. You saw what we before now. Tomanya. You know what before? Where are we going? No, we are going to there are people who forget here and there. Where are we going? Don't get it. Because we are going to be here. You are in struggle. Yeah, we are going to be oliko moyo a spirit on you, and these are spirits which are actually making you a common problem. Amina. Amen. Ekintu ekirala, another thing, gwe moyo oguli common go tuita spirit of rejection. Moyo go tuita moyo go ganibwa kuganibwa ngato iliko kagaliwa when you are not even loved in any way. Right away from the beginning, you have been fighting with the situation. Parents don't want you. There is a spirit on you. Upon your life. Yes. Now we can even you yourself, you don't like yourself. Tried to study, whatever. Life is just there. Wasuli wale wakulonda bulonzi, you are adopted. Guwalondi wabulondi wa. Rejection. It means you are rejected. Zemukama yampa ko umwana. One time God gave me a child. Nyomwana bamusula ku chachi Mutundu. This child was dropped at Mutundu. Kati musajja mukuru. Is now a mature man. Naye bamudenyinga. But he just got denied. Bamujijiktinga. He was rejected. Zade yakuzala na kurejected na wakati okulida o Yesu ya kuyamba. You find you're just born, but you're just rejected. You're just there. It's God who's helping you. May the Lord help you. Tugenda kusaba Katonda simulo bulamu bwaffe. We're going to pray that the Lord. Omoyo mulala. Other spirit. Chechitambo. Is an excessive spirit. This is a spirit in excess. Feel somebody that cleanses the teeth. Pastors, I'm there as if I am wet. Others even do so even in their beds. Others actually there is a way they cleanse their teeth. Others normally they even say that pastor, I take sleepless nights. Others normally say that pastor, when I'm just moving, I'm just there. So it makes you move night every night. Chine chitambu chinzo kule tiro kutambule chiro. Amina. And so forth. Nibidala. Ochiraba. There are spirits which cause you to do things which people don't even actually, which are not human. There's a way you are like, you know, eating up. It is as if, you know, your eyes want to jump out from your skull.
You vomit, vomit here and there. There is that situation on you which is not understandable. May the Lord deliver you from such spirits. Hallelujah. Once demons actually attack you, others even, you know, you when you are sleeping, there are words you speak out. Sometimes even causes you not even to speak. Failure to speak. Others even stammering it is that. Yeah, people even who pray that stammering disappears. There is that stammering which is heresy. It is something in you, but something happened. But those ones who stammer, and once they pray for you, stammering disappears. Amen. Amen. Hallelujah. The other thing, common problems that we have to which we need. We are going to continue with prayers after here. The other spirit is the spirit of accidents, fire burns, cuts, knocking yourself, etc. And this often, all the time. You cut yourself. Normally, people tell you that you should go home. Others are saying that I want to tell you in the spirit of God, this is a bad spirit. In fact, the spirit of death which is looking or hunting down you. It wants you to become lame. It wants actually you to be useless. Amen. The other spirit is the spirit of bitterness. Once it grows, sometimes you want to commit suicide. And others you feel like you want to kill somebody. When you get annoyed, what actually crosses you, it is something you can use actually to kill somebody. Get delivered from that spirit of bitterness. It can cause you to speak bad words. You even regret after. There are people in prison because of bitterness. Spoke out a word and they went to court. And that was not his problem actually. Lord, the other spirit may see it in your friend, could be in a neighbor. That spirit of, you know, being too silent. So quiet. Don't even speak out any word. There are people over be silent. When there is a spirit which mounted on them, we can even call it those mounting spirits. Sometimes even people, after being so silent, they reach a moment they run mad. Sometimes maybe not to run mad. They become insane when they don't even speak to somebody. You get somebody touching things here and there. It's just there. And this is a spirit which came as a result of, you know, being quiet. And became so quiet. There is also a spirit of over talking. It's a spirit which is very bad. Makes you speak and the end of it all, some people run mad. Feel like the way you speak. Sin.
sister gundi bani nakuzungu nga yugira yugira kwa normal complain the sisters brother gundi nakuzungu ya yugira so toka tifu kasirika it's not so quiet kati oino be balancing kwa kere nyo atero kusirike nyo over you know bichamu they can actually cause you problems baruwe miwe mirela nga jiri komoni na enga jiri percentage intono mubantu sometimes it's a small percentage on people gwe muyogo kumango mtu muyonjo nyo is when a person is so hygienic. Eroya liko moyo yo. Such a person that's with the spirit. Omubyo obuyonjo obubi. That he, you know. Obuyonjo obubi. That he too being too much hygienic. Oyo. Mm. Aba mu balemedwa okuwasa nokufumbirwa. Others have not reached the moment of getting married. Erawo chiba kumusajja. If it is on a man. Amazima tawasa. Such a man can never marry. Waba mukazi. If it's a woman. They don't get married. Baba be kanasa, you know they are. Beronda ronda, they are fond of you know having excuses on things. They want things in order. If you don't pray for it, you may find not getting married. Being so smart or being so hygienic, it can even cause you to lose friends and even people. You know, being so. We know kubo we chigero. Have to be moderate. Kuka manga, umutuno wa vera wonga mchafa teto mwenye nyara. Yeah, you have to be moderate. Nyeka sula ngo tuse modale ukubanga, we kanasaba. If you are the other extreme side. Ngomanya. So extreme. Zedida nakula narabo msajja. I grew up seeing a man. Umami olimu yonjo nyo. The other man is so hygienic. Namutia. Na yaya ambalango is a white. Would put on white. Ayambale ngatuza white. Shoes white. Empale ya white. White trousers. Stocks here white. White stockings. Omusipi ngateka mugwa white. White. A shirt ya white. White shirt. Yali avuge gari ya white. You could ride a white bicycle. Amazimu omusajjo oli yatuka kufanga tawasiza. You reached a time to the extent he died. Yafana okuzala ngatazadde. He died having not even kati njagala otegere obuyonjo bwenkugamba. I want you to know. Togamba ti pastor muichafu nze ni muyonjo. That hygiene I'm telling you. Ne waliwo obuyonjo obusuka. There is a kind of hygiene I'm telling you. Okwa ukanya n'abantu. Which causes you to be. Omanya you have a problem. Actually to be this to be different from others chitegera ndio ine yuchizibu. Oina ne chizibu ekinene. You have a big problem. Chikendo kule meso kuwasa. Which will cause you. Chikendo kule meso kufumbirwa. Which will cause you. Chikendo kule meso kubera n'abantu. Will cause you not to be with the people. Ero muntu wati ali mwana okola. Such a person. Atana akolawa. Where will that? Onagena mudwaliro okole obuchafu jebuli. Will you go to the hospital to work? There is that you know. Umukazi wanakuzalira kawo. There is that hygiene which is not. Abantu abazaba ina amabwa. Some people come with. Onagena mu hotel okole. Will you go to the hotel? Nayo obuchafu bubayo rusi. There's some ideas on that side. Things like that. Things they get from food and whatever. Find that you don't even find life. You move here and there. But let me tell you this. You can pray and cry to God and he delivers you from such a situation. Listen to another comment. It is in some few people. Umutunga mchafu is a person who's so much dirty. Atoyo mchafu walobe tuita abaguru. They are those ones who are that extreme side, so extreme in dirtiness. Tebo mchafu munonga unaganti mugubu ngatafayo ayambala skirt echo maso nechitunule mabega. Is a person who is ye muntu anzo kwambala naye gulengo yinga za bay. He buys inexpensive clothing. You find is a person who's not ordinary when the petticoats are actually even been seen. Ayamba denga to empale musajja. Putting on, let's say, trouser. Wachinaba? Mm. Naku bebikalunga tebituse. Even, you know, he tucks in when he has not tucked in well. Nayamba denga to ziju debituli stocks. He's putting on shoes, but the stockings. Kwa kama, ngolikomu yu obu gurubeina uri, chetwani sengo mtuwali shabe. Yimuntu alisha be yes ngatafayo tafayo kati ate kutoli muyonjo for you are not the other side of ate toli muyonjo wa chigero and you are not this moderate one ni atoli muguru but you are at this oli muchafu you are dirty but you don't take care of yourself ogono na gomo ebagu kutulwam te wefa ko so you have to ngamo kama nyamba you cry to God yourself
Ugoi woyamba la usula mu mchala ulina mfumbo. Mwami uli mfumbo. You a married man. Okunaba mchala mala kuyomba. You know you to shower. It is a problem. Mwami amala kuyomba. The wife has actually to quarrel first. Manyika abamu abachala ngabami wabamala kuyomba. Gwepwe yonja. Somebody to not take care of themselves. Uchiraba? The woman has to talk. Kuno vira wu. Ina siba mbuna. Skati umuamvu. Umuamvu. Winuli ya wu. Gubi seka mabele. Na kwezo na gwenara biengu. Mukasa yamba debulunja anyumye. Nenga akalega akali munda. Buno obukoba buno. Nga buku buda vika wano. Nga very dirty. The lady was so smart but the bra it was so so dirty. Nga kaa ina kala je kaa ina angeringa anjeru. Netani nga nebange dam brown. The color turned to brown. Kati yobige na kule meso mkisa kwa katonda. Ezo common means, problems tuze kutuleko. Mkama awe tujeko. Na umu yomula lo kudirira nga mbaliriza. Another spirit as a mwine. Yo moyo wa destructive. Okuono na. Moyo yono na. Whatever you touch. Buli choku watako. Esimu yomu ntoluju kwa tako ungo menya touch mapes. Somebody's phone. Evi ntuwa wako ubi menye. You have broken things down. Evi ntuwa ubi ocheza. You burnt things. You know you have life. Abantu katema chakwa gana na kulirana. People don't want to get next to you. Go weyocha. You burn yourself. Go yocha. You burn others. Go kula bichi. You do whatever. Kwa gamba. Olike chintu chokonona. There is something, you know, that thing. Chewe ya ziseno chonona. Whatever you borrow, you spoil it. Ejo jonemi yotugenda je kutulako. We are going to get delivered from such spirits. Kusaba uruwa Sunday runo. I pray this Sunday. Uruwa anoru taro. We fight a battle. Okusimula tetukowa. Deliverance don't get tired. Tuluana. We continue fighting. Tukowola katunda. We continue calling on God. Mulinyeri ya Yesu. In Jesus' name. Nomo yomulala. And the last spirit. Tukenda jigatawamu. We are going to combine them. Nomo yo wenzi. The spirit of sexual immorality. Nomo yo wobukaba. Or the spirit of sexual perversion. Kame baziwe. Mm. O wenzi. Adultery. Mm. And fornication. Okay. Adultery and fornication. Yes. Omuntu. Mm. Omulenzi yena nomusajja yena atanaba kufumbirwa. All those who are singles. Kastowe gata nomuntu. Once you sleep with somebody. Tetubuita wenzi. We don't call it adultery. Babuita obukaba. We call it fornication. Yes. Mm. Fornication mu Luganda bwe bukaba. Mm. Adultery. Then adultery abafumbo bebenda. Is a person married but you go after somebody. Kati nze Raymond ndi mufumbo. Wemfuna ya ugaro. Agete gara. Mba nyenze. That is adultery. Ate Steve ni atana wasa. For Steve who's not married. Mwaveda yone garo. He has a garo. Haba mukaba. That is the fornication. Mukama avere na mwe. May the Lord be with you. Tugenda kusaba. We are going to pray. Tugenda kuhula katonda. We are going to call atona. Mwini ya mukama Yesu. In Jesus name. Atusimulule. Delivers us. Atuchuse. Changes us. Atwaule. Separate us. Abulugana kusaba osabe. Ask you to pray. Kusaba taking over day. Take your time. Ngeje tali mu church ene yobuliwo je tulabako. As if that we are not take in your this time. Church. Twalo budde. Wali kuvuga motoka. Use drive. Kama ibigambo binombi buliti. Tell God about it. Sanjo nabata yogeranga olusabanga ali mukusaga. He was like joking. Nemba dead serious nze yenkola yange. I was serious. That's how I behave. Amina. Katonda kusimulule mwebi ebizibu ebitwetolodde. May the Lord deliver you from those. Akujeko kumyoyeje jukutambulirako. May he deliver you from those spirits. Okay. You get delivered. Musubagena tutwala maso nga tusaba. We're going to continue to pray. Ate agenda mala tusabire. Then will pray for us. Kali mukama abere namwe. You must say dobozi. Ngogena maso katonda chitafeta to mulungi kabaka. Linyali ya Yesu mana katonda. Tujja maso go tujja joli soko yimuse dobozi yo mulokole webaze katonda. Olwe kigambo kino cho ulide mukama tata tulabise maso go saba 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 kabira katonda. Ndamulokole mwebaza omugambe mukama nkwebaza webale gwa koze ebyekisa webale gwe katonda akole ebinene webale gwe katonda akole ebyenjawulo mukama mukama tukwebaza kubanga oli katonda omulungi oli katonda wekisa mukama mukama boyagalo babulirira mukama tato tubuliride mukama otulaze ekyokola tata mukama tuzze mu maaso goro na kulwalero tuzze joli gwa inza byonna ngusabo imusedobozi ngusabo gwe maaso ga katonda ngusabo ko ole katonda omugambe mukama mukama tata inza byonna
gwowe kisa ekingi mukama mukama tata nkwebaza nkwebaza olw'ekisa kyo mukama tukwebaza mukama nge tata mukama kubango tubuliridde mukama era kino ky'otugambye mukama nge tata mukama mukama tata oyagala mukama tata kutukyusa na kutusumulula tata ayinza ebintu byonna mukama otulaze mukama kabaku abakabaka tata mukama kubimu mukama nge tata ku myoyo ebifuuse ebizibu ebi mukama nge tata mukama ebibiri komuni mbulamu bwaffe kyetuva tujja mu maaso g'obukama ebimu byajja mu bulamu bwaffe mukama mukama olw'obujeemu byajja mu bulamu bwaffe mukama nge tata olw'ekibyayi kabaku abakabaka byajja mu bulamu bwaffe mukama nge tata mukama olw'obutakola kwagala ku tuzze mu maaso g'olunaku lwaleero mukama tata ayinza byonna nga twenenya imusa eddoboozi ly'omulokole mu maaso ga Katonda nkusaba wenenye maaso ga mukama kabira Katonda omugambe mukama mukama saasira tata tata saasira sonyuwa sonyuwa saasira gw'ayinza byonna nsaasire gwe Katonda omulungi mukama mulokole tuli mu kiseera kino twagala Katonda atukyuse twagala Katonda atusumulule nasobola kusumula mulokole ng'okyali mu bubi ng'okyatambulira mu mbala etali ya bwa Katonda etagulumiza linnya lyo etakuwesa kitiibwa kya Katonda muli linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu Katonda w'ekisa kingi mukama tuzze gy'oli tuzze maaso go mukama tukusaba gw'ayinza byonna osonyiwe osaasire mukama mukama saasira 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 sonyiwa gw'ekisa kingi mulokole imuse doboozi wenenye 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 abamu bikwataganya ddala na ndowooza endowooza yaffe yetulemesezza okukyuka n'okutiriira naye Katonda waba wakutusumulula nekasumulula endowooza zaffe obadde olaba mu ndaba mulokole obadde okyalowooza mu ndowooza eyo ey'obusibe kabira Katonda omugambe mukama mukama nga ndi mu maaso go mukama nsooka okwenenya olw'ebirowoozo byange olw'omutima gwange mukama olwa byonna ebibadde biva mu ndamu nze mukama mukama onsaasire tata onsonyiwe bukama onnaaze n'omusaayi onkyuse mukama nge tata ontukuze gw'ayinza byonna onjawule gwe kabaku abakabaka Katonda w'ekisa kingi bukama tata nga tuli mu maaso go nga tuzze gy'oli gw'ayinza byonna tukusaba gw'olwaliro mukama gwe Katonda z'obujja gwe Katonda oyayawula mukama mukama nyamba nyamba tata mukama nyamba gw'ayinza byonna mukama yimuse eddoboozi mulokole gwa maaso ga Katonda mulabye ng'omukaabirira laba ng'omuyita omugambe mukama mukama nenenya mukama olwa buli mukama nge tata mukama buli kintu kyonna ekiri munda munze ekikisiddwa munda munze mukama n'ebirowoozo byonna eby'obubi ebirowoozo byonna ebitakusanyusa ebinviiriddeko obusibe mukama ebindeetedde mukama nge tata mukama okubanga omulabe mukama nge tata atekinza advantage mukama ey'obulamu bwange okumpamba tata ayinza byonna mukama nsaasira nsonyiwa nnaaza n'omusaayi gwo mukama onkyuse ontukuze ontaase ontaggulule onjawule gw'ayinza byonna mukama nzize maaso go nzize gy'oli mukama nkwegayiridde olwaliro nkwegayiridde gw'akyusa nkwegayiridde gw'ayamba nkwegayiridde gw'ataasa nkwegayiridde gw'omusumo omulungi mukama mukama sonyiwa saasira n'ebigambo byaffe mukama twesanze nga mukama wange tata tuwambiddwa omulabe okuyita mu bigambo tukoze endagaano enze tusibye mukama wange tata tukoze ebyobubambavi twogedde ebi mukama wange tata mukama betwogedde n'obumwa bwaffe mukama nebituviirako tata ayinza byonna omulabe sitaani okweripa ku bigambo ebyo kyetuva tujja mu maaso go olunaku lwaliro mukama mukawongeza ku lwaliro mukama mweno deliverance service mukama tata nga tukabirira gwe n'okusaba gw'asonyiwa mukama saasira saasira sonyiwa mukama osonyiwa osaasire n'ebikolwa byaffe bukama mukama tata otugambe bukama twetaaga kusumululwa otulaze mukama nge tata bukama tubadde tuwambiddwa mu muzimu mukama nge tata emyoyo gyo mukama nge tata mukama ng'ate egy'obwenzi egyo egy'obwenzi mukama mukama si bwenzi bwokka mukama otugambe mukama nge tata kukwenjerayi mukama otulaze tata ayinza byonna mukama ebitambo nga bibiri mu bulamu bwaffe mukama si ebyo byokka mukama n'otulaga obwavu ebyo byajja mukama nge tata olumu wabiganya mukama okujja mu bulamu bwaffe mukama tata lwa bujeemu tujeemye mukama nge tata mu ntambula zaffe kubanga otulaze mukama otugambye tata mu kigambo ky'omukama tata mukama nge tata mukama ndwe tunajemera mukama eddoboozi lyo mukama nge tata mukama n'otugambye ebikolimo byonna binajja nebitutuukangako mukama kubimu byotulaze mukama mwe muli obwavu obwo bw'olukonvu bwa mukama mwe muli okwenjira yenjera mwe muli okuwammanta tata ayinza byonna bukama sebo w'ekisa kingi mukama tuzze maaso g'olwaliro yamba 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 tata yamba bukama yamba gw'ayinza byonna yamba gw'omusumba omulungi mulokole nkusaba oyimusa eddoboozi
kabira katonda kabira mukama kwa masoga katondo mukabije omukoro omugambe mukama mukama ngandi mu masogo tata nganze yoli olwalero nkwegayiride mukama mukama bwotanyamba mukama bwotanchusa mukama bwotansumulula mukama bwotansasira tata teri agenda kunsasira teri agenda kunsumulula mukama kubanga Bible egamba mukama osasira gosaside nyimbanzi jya mu masogo tata okunonya mukama mpita gwe gwayinza byonna nkoula gwe gwalokola nkoula gwe gwachusa yamba yamba mukama abangi bali wabasaba bali wabagude maso ga katonda kabira mukama omugambe mukama ndaba bwavu nesanze nga mukama ngetata mukama muli kyenkwata ko kigana mukama buli kyengeza ko kyonna mukama tata tekiyita mu mukama batose kutulaga moyo gwabwa yegalo yimusedde oboze eyo lwali okwe maso ga katonda ku mukabira omugambe mukama mukama kabaku abakabaka tata gwajudde kisano okusasira ngandi mu maso go nenenya nenenya ikabaku abakabaka tata mukama buli rujiru na kubanga otulaze mukama tata obumu kubonero obutulaga mukama ngi tata mukama obobulaga nti tuchalike ekikoli mecho mukama tata obo moyo ogwo mukama ogwo bwavu kwe kulemerero okusasula ebimu bye 10 kwe kulemerero kubera ku bituna emira nabo kwe kubanga mukama ngi tata mukama tata kabaku abakabaka tata mukama tata tetuwayo nabyo bwebwayo tuzolwa lero mukama tetubadde besigwa mukama olumu tuchiwo olumu ne tutachiwa mukama tata inza bina mukama oyina bo tulaze okuyamba netasobola kubayamba mukama mukama tuzi mu maso go tata tuzze joyo olwaliro tuzze erigwe gwalokola tuzze erigwe gwayamba tuzze erigwe gwachusa riboko sekete kete riyanda rama mama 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 mandere boko sikataka bali wabasaba abambye bali wabali maso ga katonda bali wabakabi ya katonda mukabira omugambe bukama mukama yamba yamba tata yamba gwayinza byonna yimusedobozo kabiye katonda yimusedobozo omugambe mukama mukama kabaku abakabaka tata mukama nyamba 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 tata nyamba gwalokola nyamba gwayinza byonna nyamba gwachusa nyamba gwasumulula mukama tata mukama nzize maso gorwaliro yimusedobozo omukabirire omugambe mukama akusumulule mugo moyo ogwo ogubadde gwakusiba ngo gwobwavu mulokolo gwobutagenda maso musumba abadde ayogera wano n'atulaga buli kyokwatako abange kigaana buli kyogezaako abange tekiyita mulokolo oli ku levo ye gwabadde ali ku levo ya waggulu neweesanga ng'oditoriyetinga neweesanga ng'okabuli kaseera gwa maaso gambukama mugambe mukama nsumulula mulokolo ebino obikoowa omala kubikoowa abamu tonna bakukoowa okutuusa ng'okooye abakooye enjagala ogwe maaso ga mukama omugambe bukama ngetata bukama empeera eno ginyambule embeera eno ginsumulule embeera eno gintaggulule embeera eno ey'obwavu abange terina akulowoozaako terina asobola kuyamba buli kyogezaako kigaana ne bw'ofuna ekitono omulokole batulaze nti ne bw'oba okifunye ekyo ekitono tosaana kukitoolako kukiggyako kimu kya kkumi kubanga munda mugoliko endowooza ey'obwavu olaba nga kyolina tekigenda kkumala abange ogwe maaso ga katonda omukabirire yimusa eddoboozi omugambe mukama mukama nyamba nyamba tata nyamba gwayinza byonna nyamba gwachusa mukama onsumulule mukama nge tata mukama mwenze njegere zonna ezo ez'obwavu tata mukama ekyo ekikutta obulamu bwange ekyo kibadde kinnemesa ogenda maaso oyina bikadde mulokole ebibyo tebikwenda maaso buli kyokwatako kiremererwa buli agamba okuyamba takuyamba yembeera ekuliko omulokole abange abamwonoonyezza emirimu emirimu giganye abala wasoma abange buli woteeka ebipapula bagamba oli over qualified abamu batulaze mulokole mu kiseera kiwandibadde oyitiramu mu kiseera kiwandibadde olabiramu obulokozi bwa katonda abange katonda ng'akuguliddewo omukisa gubadde guzze oba gwakufumbirwa oba gwakulaba mukisa gwa katonda oba gwakufuna mulimu wakati wali ogenda okugufunira ekirwadde bwe kyajjira ekya coronavirus kati woweeka ebiro olwaleero ebintu byonna biringa ebifudde ebintu byonna byonna biringa ebizikiridde gwa maaso ga katonda mukabira omugambe bukama mukama nyamba ayi mukama ntasa ayi mukama ngensumulula mukabire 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 akusumulule kubanga ye gwatugamba bukama mukama tata mubadia esule soko nyo 15 no tugamba bukama ngetata mukama kurusozi sayuni mukama kugenda kubera ko deliverance mukama mukama kunabira kaba wona mukama kabakuwa bakabaka no tugambe nyumba ya yakobo mukama tata mukama ngetata mukama ene bantu kuvu mukama na finger twenenyeza mukama tukusabye otusase otusomnywe era no tugamba mukama ngetata mukama is shall possess their possessions mukama mukama buli chafe chonna omukisa gwafe obugagga bwafe enzigiza fezo nambuka mulichibade chat
tusiba buli kibadde kya tukwata ogwo omwoyo gw'obwavu bukama ogutwambula ogutujjamu mukama ngetana ogutusumulula mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu yimuse eddoboozi mulokole batulaze omwoyo okwenjera batulaze toterera mu kifo toterera mu kifo kimu oli wano ne wali ova mu kanisa emu ogenda mu kanisa ndala abange sekyo abamu ova mu bufumbo ogenda mu bufumbo bulala mulimu ku mulimu abange toterera abamu gyosulo pangisiza bwabali mama wanga agembweru batulaze ulimu state na state ova mu state emu ngodda mu state ndala abamu dduka mabanja abamu dduka bizibu oyina embeera ekuleetedde okuyimukiddeko nga buli w'obeera embeera yeevaayo ne weesanga abange ng'odduse n'ogamba kangende mu state endala nsobole okubeera obulungi oba kangende mu district endala oba kangendeko mu area endala mukama gw'ayinza byonna mu kibuga ekirala abange omwoyo oyo w'obutatiriira bamutulaze abange ne batulaga nti tuwammanta buwammansi mukama gw'ayinza byonna mukama mutwambule mutwambule n'ensanze ng'ayi mukama ngeta tutambula byalo ku byalo tutambula bitundu ku bitundu tutambula nfo ku nfo bukama tuva wano ne wali bukama ngeta twetolule eno n'eri bukama tuli mu maaso g'olunaku lwaleero tuzze gy'oli olwaleero bukama tukusaba gw'ayinza byonna yamba mukama yamba taata mukama yamba gwe abatusumulula mulokole soko omukabirire soko omugamba akusumulule nga tetunnayingira mu lutalo yatula omugambe bukama nsumula okuva mu kwenjera nsumula okuva mukama ngetaata mukama mukuwammanta mukama nsumula mbutaterera mukama siterera mu kifo kimu mukama omwoyo ogwa vagabond omwoyo ogwa ogwogwo mulokole oguvadde ku bulamu bwo batulaze okubeera nga oli stress wandara otambula wano ne wali totirira mu kifo kimu ne bwe guba mulimu ne bwe ba business ne obeera bufumbo oli mukazi naye otambudde mu basajja ab'enjawulo oli musajja gy'oli naye otambudde mu bakazi ab'enjawulo gwa maaso ga mukama mugambe mukama nyamba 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 taata nyambo nkyuse nyambo nsumulule nyambo ntaggulule nyambo nsikeyo olwali mu linnya lya Yesu mpita gwe gw'ayinza byonna muyite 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 yita Yesu mulokole Bayibuli egamu buli anaayita erinnya lya mukama abanga n'olokolebwa ndaba mukazi gwe Katonda ng'akusumulula ndaba musajja gwe Katonda ng'akwawula ndaba mukama ng'akuggyayo akusikirayo ddala buli yonna gye baali baakukwatira gye baali baakuwambira eyo gye baali baakwatira mulokole ekyo ekyoyo ekibadde kyasikiriza obulamu bwo mukama akikwambula mu linnya lya Yesu batulaze bwe tuvudde ku mwoyo ogwo batulaze omwoyo omulala ogwo gwa rejection oliko omwoyo doza common problems ze batulaze ebiri mbaana ba Katonda naye nga myoyo gwa maaso ga mukama omugambe mukama mukama laba labanga ng'aniddwa n'abaana b'enzaala ne batusanga batuganye obugende wantu mulokole abantu ne bakukyawa imuse eddoboozi gwa maaso ga mukama abantu ne bakwogerera eyiba rejection ekuliko mugambe mukama taata mukama mukama nsumulula nyambula nyambula ekyambalo ekyo mukama abantu kye babadde balaba waliwo kyobadde tolaba obaddeko omuziina obaddeko ekikookolo mulokole nga kya mwoyo anga buli akutunulako abanga akukya awa abamu bakuloga bulozi wakyambazwa bwambazibwa abamu kyabuzaaliranwa kiri mu famire namba mwe namu kyayibwa tewaliwo omugenda ne mulaba mukisa mukama gw'ayinza byonna tuli mu maaso g'olwaliro mukama tuzze gy'oli gwalokola mukama mukama nsumulula nsumula olwaliro mukama ku buli lutwe lwonna olina olutwe n'ebyotakoze mulokole babikuwaayiriza buli w'ogenda bakukyawa abange mulokole buli w'ogenda bakugoba gwa maaso ga mukama mugambe mukama nyamba mbula nsumulula ntagulula muli mu nyali ya Yesu omwana wa Katonda omulamu mukabirire mulokole tulaba mu Bayibuli abamu Yesu yabuuza nga tonna bakuyingira mutalo Yesu yabuuza Batimayo n'amubuuza yagala kolera ki naffe mu kiseera kino tulabise maaso ga mukama niyinga ekibuuzo kyatuteereddewo atubuuza munoonya muli mu kumpita naye mwagala mbakolere ki kyovula Bayibuli egamba abaana ba mukama basaba ne batawibwa kubanga basaba bubi mulokole yatula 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 yogira omugambe mukama neetaga kusumululwa mukama nsumulula abanga kusumulule nga kusumulula olwali mwogwo omwoyo gw'ogwanibwa ogaaniddwa mulokole omwami akuganye abaana bakuganye mulimu bakuganye ku kyalo gy'owangalira bakuganye buli w'obeera bakugaana yimuse eddoboozi mulokole gwa maaso ga Katonda riboko sakatakataka mandara mama manderiboko sikatekate riendelikayamamamama mukama mukama gw'ayinza byonna mukama gwalokola
kola mukama gwatasa mukama gwasumunula mukama gwayamba mukama gwazobujja tuli mu masogo lwali tuzze joli lwali lo mukama tata gwabayamba mukama mukama osumulule nyambula echambale echo nyambula mukama tete chikokole echo echibadde kubula mbwange echi kibadde kunze bukama mukama chinyambule muli nyali ya Yesu omwana wa katono omulamu bali waba saba bali waba saba bali waba saba rabaka sakata kataka riandeli mama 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 mandere boko sheketekete abangi bali waba byocha yocha yocha yocho lwali katonda lekabi kujeko lekabi kuambulire dala muli nyali ya Yesu tulabye omoyo gwobwenzi ogwo gwobukaba nobwenzi ogutambulira kubana bakatonda wali wo mulokole ogira noyaka abamuto yenda mubuliwo naye ngo yendera mbirowozo ogira noyaka abange yimuse dobozi ogwe maso ga mukama ogwe maso ga katonda ogwe jali omugame mukama mukama nyamba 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 gwainza byonna mukama nyamba gwachusa nyamba gwasumulula nyamba gwatagula mukama mukama antagulula mukama antasa ontase onchuse onsumulule onjaule mukama ange tata mukama mukama tata gwainza ebintu byonna ndi mu maso goru nakulwalero nzize joli olwalero mukama nzize joli gwachusa mukama mukama tata gwalokola tata nyamba nyambo olwalero mukama akusumulule gwa maso ga katonda mukabirire mukabiro mugambe mukama akusumulule sumulula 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 mukama sumulula omukazi oyo sumulula omusajja oyo mwambula omwoyo ogwo ova mu famire mulokole batulaze wano ebyokola birako ova mu famire tata naye nga yabazaala mu bamaama batano mu bamaama mukaga mu bamaama musanvu muli mu famire muli polygamous family eye yenjawulo kizze kibanoonya kizze kibagoberera naye bwe weesanga olwaliro walokoka wadde walokoka naye nga totiriira ogira n'owulira nga n'omukyala gw'olina abange ng'omutamiddwa kiri kigira ne kisiyu ne kiyimuka kigira ne kigolokoka wandibadde ogwa maaso ga mukama wandibadde omukabirira wandibadde omuyita omugambe bukama mukama akuyambe mukama akusisinkane mukama akutase mukama atutaggulule mukama gwayinza byonna riba kasakataka ramama mama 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 mukama mukama nyamba nyambo nsumulule nyambo ntaggulule nyambo nchuse nyambo nzizobujja nyambo lwaliro mukama nyambo lwobukaba nyambo lwobwenzi obwa famire mwemva mukama mwenazaalibwa otugamba mukama ngita mukyamateeka mukama n'otugamba mukama ngita omwana yenna azaaliddwa mukama ngita mukama ngita mu bufumbo obutali butukuvu mukama tata abira mwana omweze mukama era otugamba mu kigambo ky'omukama oyo tayingiranga tayingiranga mukama kabaku aba kabaka tata mukama mukama ange tata inze ebintu byonna mukama mukama kabaku aba kabaka tata mukama tayingiranga mukama ange tata mukama tayingiranga mukama ange tata mukama mu nyumba ya katonda okutuusa emyaka 10 tujja mu masogo tujja joli mukama tujja erigwe gwalokola tujja erigwe gwayamba tujja erigwe gwachusa tujja erigwe gwatumula mukama mukama nsumulula mulokole ebimu tebabyogedde naye ng'omanyi oliko obusibe oliko obusibe obw'enjawulo oliko obusibe njawulo mulokole kitambo walo ne kitambo bakitulaze okumeke tamanyo eche kitambo okutambula ekiro kibaita sleep walking eche kitambo ekyokufuka kubuliri muli muntu mukuru naye okyafuka abange gwa maso ga mukama eche kitambo kintu kikutemba butembi riboko sikataka ya mama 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 emyojo jima untinga kubula mubu ne wesanga ngokoze eche kitali kya bulijjo ne wesanga ngoyogedde eche kitali kya bulijjo batulaze kitambo eche kyokwogere nnyo abange kitambo eche okusiri kenyo obera omulokole abanga bamutuka nekiseera newesanga ng'ogudde eddalu wandibadde ogwa maaso ga mukama wandibadde omukabirira wandibadde omuyita omugambe mukama mukama nyamba yamba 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 tata yamba gwayinza byonna riba kasakatakata riya mama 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 mandere boko seketekete riendeli kaya baba baba mukama nyamba nyambo nchuse nyambo nsumulule nyambo ntagulule nyambo nzizobujja nyambo nsisike yolwali nsika yolwali omukama mu mukama ngetata mukama mu busibe bwonna bali wabavaayo mulokole yatula mulokole olwali yogera ngogamba mvaayo mvira yo ddala olwali omukama jibali bansibira jibali bankwatira jibali bampambira obo busibe bwonna mukama obo buzaliranwa obadde bunfananya ababe waffe ibi birwadde rwadde ibadde bitufananya abi waffe obutamivu bwenzi bikufananya abi wamwe wandi badde oyogera mulokole yogero gambe bwali
leo mukama bukama mvayo mukama ntagururwayo mukama nsumururwayo mvira yo daleyo rwayo muri nyali ya Yesu ntoroka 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 ayi mukama ayi tata ayi gwainza byonna mukama ngetata bukama nkutula mukama ngetata mukama chetuva tujjo rwaliro mulokole yimirira wonna woli yambala amanyi yambala amanyi yambala amanyi tusigaza yeda chikantono yambala amanyi no buyinze dakike sigaddeyo tugenda kuyingira mu lutalo Bible yetugamba ebyengeri ngezo abange tebimala gavao okujja konga tusabye we wawa abamuyinza okukite okusigala ngononya mukama noteka muno okusiba ebyo tubikutulanga kusaba Bible yetugamba abange Bible yetugamba Katonda gotuweereza ye Katonda omuliro ogwokya era gwatugamba mukama ngetata bukama buli kye tunasumulanga ku nsi ne gulina akisumulula tata gwayinza ebintu byonna mukama tusumula kubanga otugamba mukama mukama kabaka wabaka tatye tunasumula ne gulina akisumulula ne kye tunasibanga ne gulina akisibanga mukama mukama tusumulula tusumulula nakuluwalero bali wabasumula mulokole sumula omuliro gwa Katonda lumba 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 eri mabega weyembeera eri agazimu eri agasambwa olaba kuganibwa olaba kwaka olaba kwenda olaba bwavu abange olaba bitambo waliye emizimu waliye emisambwa lakateke teke riendelima mama mandarama mama olwaliro mulokole yokyekera yogera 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 olwaliro buli kitambo kyona buli mizimu gyonna ejibadde mabega wobo busibe tujisula ko omuliro gwa Katonda tujizikiriza olunaku olwaliro tujifafaganya gyonna muli nyali ya Yesu mwana Katonda mulamu bali wabasumulula omuliro yita omuliro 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 gwa Katonda bali wababyokya bali wababizikiriza bali wababisamyawo bisanyizewo ddala olwaliro bizikiriza ebyonna olwaliro byokya omuliro olwaliro muli nyali ya Yesu sumula omuliro gwa Katonda ogwogwokya omuliro gwa Mukama ogwoguzikiriza omuliro gwa Katonda ogwogufafaganya yokya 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 mulokole omwoyo gw'obwenzi ogwo tugwokya omuliro olwaliro tugwekutulako gwonna tugututa muli nyali ya Yesu je gubadde guva yonna emagombe mukama ngetata mukama nga guva mulembe ku mulembe tugwekutulako olwaliro twegaana na buli ndagano yonna je twali tuyingiddemu tuzivaamu tuzisazaamu muli nyali ya Yesu tuwakanya mukama tata yinza byonna emyoyo gyonna mukama ngetata eje gy'obwavu tukikutula kutula mulokole kutula kutula jikutule muli nyali ya Yesu mwana Katonda omulamu jikutule ku bulamu jikutule ku famire yo jikutule ku baana bo bivaawo olwaliro tubyetagula ko olwaliro tubiviramu ddala olunaku olwaliro mukama muli nyali ya Yesu emyoyo gyonna mukama eje gy'obusamize emizimu n'emisambwa ebyo byokola byonna na buli kyonna mukama ngetata ekyomulabe sitaani tata kiyatuteekako ekyekyoyo ekye kya rejection obadde oganibwa wano ne wali mulokole kyeyambule yambule abange walu Katonda bayambula walu Katonda bakyusa walu Katonda basumulula walu Katonda bataggulayo mukama akwambula ekyekyoyo kyonna kibaali bakwambaza kyajja lwa ddogo buli ddogo lyonna tulifurula tuliyambula tulimalamu amaanyi tulizikiriza mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tata ayinza ebintu byonna mukama kabakuwaba kabaka tata mukama buli mwoyo gwonna buli maanyi gwonna mukama ngetata ago gabadde gatusikiriza agabadde gatwambadde tugasulako omuliro yita omuliro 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 gwa Katonda omuliro gwa mukama sumula omuliro gwa mukama mulokole omuliro gwa Katonda yokya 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 olwaliro yokya yokya ozikirize yokya yokya osanyizewo ddala ebyakwata endowooza endowooza yobijita obadde tokyalowooza wali tokyalina bw'olaba abange nga byokola oli ku bintu byayita ebyo byolemeddeko Katonda abikwampula abifaafaganya abizikiriza abikwambulira ddala mu linnya lya Yesu mukama jude ekisa n'okusaasira bukama buli maanyi gonna ag'ekizikiza agava emagombe agabadde gatwambadde mukama ngetata mukama nga gatutaddeko obusibe obusibe obwo olwaleero tubuvuddemu mukama mu linnya lya Yesu kyetuva tulangirira Bible egamba we shall declare and decree and shall be established mulokole declaring olwaleero tudikiralinga bukama omukisa gwa Katonda ndikiralinga wano mulokole nga naye bw'onyweza nyweza mukama ngetata omukisa gwa Katonda eri omukazi oyo eri omusajja oyo eri omuweereza oyo eri omwana oyo eri abantu bonna mukama bali ku radio sawa zino mukama tata ayinza byonna mukama omukisa mukama abaddeke omukama ngeta ekyekyoyo ky'obwavu mukama tata mukama obaggulira wenziki tata ayinza byonna abaddeko ganibwa obambaza feva mukama tata ayinza byonna ababaddeko embeera nga ya kitambo mukama obambaza omwoyo mu linnya lya Yesu tata ayinza byonna buli kyonna mukama ngeta ekibadde kibenjeza tata obambaza mukama omwoyo wa Katonda yanabalungamya yanabakola ng'obulungi omukisa gwa mukama enzigi za Katonda amaanyi ga Katonda ekisa
chisa cha katonda mukama leka kirabisiwe eliyo musajjo eliyo mukazzo eliyo muwerezo eliyo mwana oyo mulinya lya Yesu mbasabide mwe abadenga muli baluwadde obadde owuliriza ninga oli muluwadde katonda akwampula ekirwadde ekyo kumanga Bible egamba atume ekigambo nekiwonya nekitutaswa okuva mu kuzikirira katonda leka kujje kundiri eyo olwaliro mulinya lya Yesu buli busibe bwonna buli moyo gwonna ogubadde gukwambadde ekibadde kyakulemesa abango mu kisago wakati mu mbeere ey'emizimu kwambala ebyolwaliro bivuddewo katonda leka kusanyuse leka kuyingize mu magenda go mulinya lya Yesu omwana wa katonda omulamu taata ayinza ebintu byonna mukama omukono gwogwo gwama omukono gwogwo gukyusa omukono gwogwo gulokola omukono gwogwo guzza obujja mukama mukama zabujja buli mukazi zabujja buli muweereza zabujja mukama ngetata mukama abaana bo kubanga watugamba okuyita muweereza obukama ndi guno gwe mwaka is the year of total restoration mukama tata buli nabye nebadde biriddwa ebiriddwa obwakyaka ebiriddwa amalogo emizimu gye gibadde bikubye emikisa gyaffe gibadde giwugudde mukama kabaku abakabaka tata mukama buli mukazi nali musajja may you restore mukama ngetata mukama restoring ebyonna ebya famire zaabwe ebyennyumba zaabwe ebyobuweereza bwabwe ebyobulamu bwabwe bukama mukama buli mukazi nali musajja omuddize tata gwayinza byonna mukama diza buli munne mukama ngetata mukama buli muweereza yenna buli mukazi nali musajja mukama leko omuddize mulinnya lya Yesu tata tukwebaza kubanga oli katono mulungi bukama mukama webali tata gwayinza byonna kubanga kabaku abakabaka tata uyina omusajja n'omukazi uyina abantu abenjawulo mukama bose sinkanye mukama getali buli eddoboozi no gye lituuse mukama kabaku abakabaka tata mukama n'ekigambo ky'otuwadde olunaku lwaliro tata ayinza ebintu byonna mukama Bayibuli egamba bw'osindika ekigambo mukama tekisobola kuddayo mukama nga kyereere n'ekimala okutuuka okuddayo mukama nga kituukiriza ky'okitumidde mukama tata owekisa kingi mukama buli yenna tata awulidde ekigambo kino mukama tata mmanyidde ddala nti okimusindikidde mukama kyenva musabira omukisa gwa katonda mbasabira enzigi enzigule mbasabira omukono gwa katonda gwe gubagubira wamu nabo mukama tata bakoseddwa mu sizoni eno ya lockdown mukama wamu ne COVID-19 mukama tata ayinza ebintu byonna mukama ogenda kubaddiza emirundi ebiri mukama ngetali kubanga gwe katonda ffe mukama oyo akola ekigambo ekijja Bayibuli egamba mukama n'oddiza Yobu mukama emirundi ebiri okusinga mu lubereberye mukama naffe mukama ngetali nga bwe twali mu January mukama embeera eno nga tenda bakutuukawo tata ogenda kutuddiza times 2 okusinga nga bwe twali mu January mukama n'omwaka oguwedde sebo guwe ekisa kinyi mukama erinnya lyo lyoke lisinzibwe ligulumizibwe mu linnya lya mukama waffe Yesu tata tusabye n'okukkiriza fena ne tugamba nti amina amen mukama bawe omukisa era abakolere ddala obulungi mu linnya lya mukama waffe Yesu be blessed.